ngono munnange ye agamba tumalirize ne mugati ngenze bali twabagambye sawa 3 kati anawa leta nkyali wano ne muleka nze nengenda basajja mivule ogenze bakututteyo oli sober with sober minds okute ticket ya Nuupu ogambye you don't subscribe to any party bakutwalayo butwazi ne mukukutwalayo no subscribing to a Nuupu party nofuna ne card kitegeeza ki kadi wagifuna tewagifuna amwe teacher kankusomese kadi wagifuna tewagifuna at least learn mani mwagalanye bichamukiriza bali ba viewers bamwe anti twogera mazima sikuchamuka I don't ascribe ngenda kule kibayita ninga kadi wagifuna anti ngenda kikubulira abantu bonna abafuna kadi babagamba bagende mu kisenge awali ekitabo nga mpulira you can't be a member of this party nga you are not registered in the party's registrar office kadi yiyo wafuna Nuupu kadi nekyo bato kyogedde ku nti wafuna ne kadi nzija nkubulira nti buli yafuna kadi bamugamba agende mu kisenge ewa registrar yewandiise mu kitabo okutegeera ndabye emikolo mingi egiriko president ne bambaza Salaamu Musumba ekigundi ekya yero kamera ne ziraga abavudde mu FDC babikola bulijjo babikola ne bagikunanika bati okutegeera oba tuvudde mu FDC kakati sa omuntu yenna sigenda kudda ku TV eno STV bwaleeta ekitabo kya Nuupu nga nagenda ng'abalala bwe bagenda bonna abayimbi okutegeera kuba kwaliko abayimbi bangi nnyo bonna bagenda mu kisenge oli bwaleeta ekitabo kya Nuupu nga nagenda ne neewandisanga memba kyekyakuwaliriza okukwata kadi gwe yali agenza okuwerekera obuwerekezi wakyusibwa endowooza yo mu kiseera ekyo temulina mpisa ziri international amani international man otegera nga bwe waliwo table manners waliwo ne event manners tekirina kyekinzijjako nga ngenze ku mukolo oguliko ab'FDC otegera ne bampa akakofiira kaabwe tekirina kyekinzijjako kamera ne zikwata obuntu bulamu ekikulu nti mwe muli radical temwina buntu bulamu even to associate with the friends what's wrong with that kadi yabwe njirina nawaka nagenda nayo mu kitabo siriyo tebakuyitanga ku mukolo n'olaga obuyisayisa sijja kuyimirirawo nze ndi wa DP obubuyisa no bwa kikopi nze sibulina abantu bakuyita ku mukolo waliwo ebirala byo ignoringa byolaba oli ajja kujja akuteekeko akwase ekisumuluzo cha FDC you can't say no sijja kikwata nze ndi wa DP wagundi wa DP you can't do that faba mutuli international utambudde mawanga mangi otegera bwe ngenda mu Kereziya otegera nga ngenze faza agenda kubatiza abaana ba mukwano gwange nenyimirira mu Kereziya baba bagabira abaana abamaze okufuna amasakalamento emisalaba faza nampa omusalaba otegera nze sikiririza musalaba ogwo okugwambala nze dini yange ndala naye bwe ngukwata kamera neeraga tekitegeeza nti nakyuse ndi musiraamu ndi mukatuliki empisa ez'obuntu muziyige oli mu Kereziya faza wawerekedde mukwano gwo faza agabidde abamaze okufuna amasakalamento emisalaba hold it tekirina kyekikujjako olaga ku mpisa that's basajja mivule ne mulese radicalism mu bibiina agenda kubatta agenda kubasanyawo era I can vow nti ebibiina byonna ebiri radical bwe bityo bitalina discipline tebigenda kuwangala tebisobola NUP talina discipline tesobola so kutikinga international discipline oteekwa kubanga tulina kyovaako faza nga kuwadde oli musiraamu okigira kati nze siri musiraamu mwayi Museveni agenda mu mizigiti ne bamutuusa wansi n'agira bw'ati olwo yaba yasiramuse naye ati lwaki oluvaayo bwoti n'otandika okuboogerera amatankane
wayitawo ennaku gwe alina international discipline wayitawo ennaku kigambibwa nti bakuwamba wayitawo ennaku olina akatambi ke wakola ng'ogamba nti bakuwambi after that obitabuse tunyumize gwe yabikola olaba mwina amawulire mafugemu abantu era ndosa nalyo sinenzija notayogera anti saveyo ne bampamba tewavaayo wayitawo ennaku nagendayo nga bamaze kumpamba olaba muliko wamafu kale bannange bannamawulire kasana oli munnamawulire oliko wabantu mafu nagendayo nga nva mu kkomera katandikire wali mu kkomera tulyoke tudde ku nuupu okoza akatambi ogamba bakuwambye bakutwalawa ate kati obitabudde enuupu tuvuddeyo tugenda kuddawo anti tugende mpolampola ku nuupu tugenda kukomawo kuba ogambye bawasooka kuwambibwa ova mu kuwambibwa n'ogenda mu nuupu tewagenda mu nuupu wagenda kuwerekera wawerekerako munno n'ogenda mu nuupu kati nti ne gwe nawerekera ali ku TV alaba manye yampita ali ku TV alaba bwewerekera omuntu n'ogenda mu nuupu n'ofuna ne tiketi kati sokere wali eri mu kuwamba awo ku nuupu tujja kukomawo bakuwambi ne mukatambi wakola nti bazze okuwamba naye abakwamba tetwabalaba bakutwalawa ku live video live stream giwakola TV nga nazze ku nkyamba. This is a very wrong place. Ndakatambi tewakalaba ensi yonna nga abasirikale banyingiza mu motoka bampanula waggulu mu gundi mu anti kikyebuza bakutwalawa anti ogambye abantu munakatambi tewakalaba nakalaba nga bakuwanga ogamba bakuwamba abasajja bazze ne bakuwamba statement yode gyoyogedde nti ekibuuzo kiri nti bakutwalawa soko menyewo kiri tewalaba nga bampamba bakuwamba kale mbu bakuwamba bwe bakuwamba bakutwalawa akatambi tewakalaba bakutwalawa soko ddemu kiri akatambi tewakalaba nakalaba kale abasirikale baalimu nga bakuwamba naye bakuwamba bakutwalawa bantwala kibuli n'ekibuli tewabiraba ekibuli nabiraba netubaide tumanyi ti bakutwala kibuli bantwala kibuli balenga mulina fake news kuba mtu bogamba nti wagamba bakuwamba n'abakuwamba titwabalaba bankwata misana sawa zalinnya kitundu I wish nabategedde nti if I had known tujja kubimbuuza nandikulaze ne ebintu byalabika ku TV zonna wano simanyi lwaki yamwe tekyalabika kakati ne bantwala kibuli kibuli sasa olayo nengenda mu safe house ekireka awo abali bakwata video bakoma tebadde babakkiriza kuddamu kumperekera ekibuli bantu bangi baaliyo lawyer wa Mary yaliyo gundi yaliyo bajjo yaliyo n'abakozi ku Baba TV waliyo driver administrator yaliyo okigera so byalabibwa kati ebyekireka bye bitalagibwa the 3 days zenamala ekireka ezo tezalagibwa kubanga eyo it's a no-go zone area mu safe house ne bantwala webasibira abanene kubanga era ndi munene webasibira Jeno Tumukunde ekisenge kyeyali munange kyenalimu bwe banteeka kakati nemala ennaku 3 ekimbuusiza ekibuuzo ekyo mbanja responding to allegations nga mbazze mbigoberera waliwo abagamba nti bwe bakuwamba bagamba mbu weewamba anti kakati you coordinated with some security agencies ne weewamba ne tetwamanya bwe weewamba oba bwe bakuwamba tetwamanya waji watwalibwa nabadde ngambye bakama abo nti njagala kudweringa into development kubanga nonsense bannayuganda baagala nonsense tebaagala bintu biyamba ggwanga nabadde mugambye nti temumbuuza byabufuzi there is a lot of nonsense mixed with my stories naye tekigana kiryalinga mpewo kakati eyayogera ebyo musajja musiyazi bamuyita pengepenge ali Sweden neewuunya gwe munnamawulire okubanga you are dwelling into that si bannayuganda fake news ku social media eyabyogera okutegera kati ate nze pengepenge yani
sogera fake news nti nina as an investigator immigration e Sweden yampa byonna penge bya submittinga ngayagala afune asylum yeyeyogerako nti ndi musiyazi government ya Museveni tenjagala bagala kunsiba nebuleka bamu asylum yeyayogera ebigambo ebyo n'agamba nti Frank Gashumba yeyakolagana ne polisi egyenkwate nfune erinnya ekiri mabega waakyo temukimanyi abantu abamu baali balowooza ngenda kwesimbawo nzita akalulu ka Bobi Wine kwe kutandika okunkuba. That's fake news. Bali balowooza ogenda kwesimbawo kuwa president bangi era bakakanye nga maze gamba nti ngenda kulagana ne Museveni ku TV kwembadde maze omwaka mulamba nga njogera bwe ngenda okwesimbawo ne batandika okutya. I got calls from America, from UK, from Sweden, in Norway nga bagamba please kwatagana ne Bobi Wine lwaki atuyagala kutta akaluluke nga balowooza penge kutandika okunkuba ne baleeta ekyo. Okutegera bakirete nga bamanyi nti ngenda kwesimbawo oluttumu lyange nzita akalulu ka Bobi Wine penge n'akireeta. Gashumba takolanga ku nonsense oyo tasobola. Ate kati Katonda nze ndi mukkiriza mu Bayibuli bwembanga nimba nti nina ekifo kyonna eky'ebyobufuzi kyenjagala Mukama Katonda je omugabo gwange ku muti ogw'obulamu sigenda kwesimbawo. Ababikola byatandikira na makerere gwe bino nkankusomese ne byotomanyi abasooka okubikola bali makerere nga bali mu kibiina kya DP ne batandikiriza omuzogo gw'okwewamba. So abewamba babeera nga baagala sympathy vote nze tewali seetaaga bwa kansala sigenda kubwa MP teri gyengenda kwesimbawo kati newamba lwaki otegera newamba lwaki nakola bukozi video eyalimu incitement government nekankana definitely video yalimbi I incited Baganda against the Banankole Charlie terrible. Mwete mukizanyira mukizamwe mukimanyi na kimanya. Nengo chimanyi that was a dangerous zone. Of course nali nyere kuwamba government atete tutema manyi. Mwe tabimanyi security ya Uganda yone kimanyi timbadde muyekerangana n'abantu ben training. Checha kuwambisa. Ebigambo byenayogera bya bulabe. Otegera ne bankwata teri government etegeera kebere yammu omuntu nakola ekyo ne mumuleka mugenda kuba basiru. What was the motive? Wena kigendererwa njagala kujja ku government nzi government ya Uganda emanyi ne Museveni kati bakututte ekibuli bamaze bakututte ekireka ebiwakibaje bakukyusiza endowooza anti boyagala okujjako bakutte ezabagwenyufu oziraba ezange toziraba ebyabagwagwa abasirusiru byobimbuuza kitegeeza obiraba ate nze ezino video nzikoze lwaki ezange toziraba omutegeevu kale tulide kuzokoze ng'olimola video video nenjogera reason nebyange tobiraba ebibyo nebyombiraba era ngenda bireeta ni nabyo birimu amatankane kakati obeera mugwenyufu okugamba omuntu nti oyo omwana si gw'omuzaala nga kugambye yamuzaala nga tolina results za DNA basajja mivule video zo zokola era nzize nziraba ku YouTube nkugobera bulungi ebisinga obungi ennyo ozze okuba government nga tokkiriziganya nayo video giwazeemu okukola eyo sinagiraba video gye nalabye giwazeemu okukola ng'ate oli in favor of the government ye video gyobadde ku farm ate nanyini farm nenaakomayo n'akola ki zayo ku kibuuzo kiwabuuzizza ensonga eyanzija eyankwataganye ne Mwai Museveni bw'ogamba byenjogera birimu amatankane kakati njagala oyogere gwe ebibyo ebyange nze nsirike gonjogerere njogirira amatankane gengamba basajja mivule ye video gye wakola ng'oli ku farm ate kati oli sibya farm tubadde mu safe house nombuuza nti eyo gye wakyukira laba ate kati ogenze ku farm okugayaza anti gongambye nti byabuli omwenge gongambye guze hosibwa ekibuuzo kyo ombuuzizza ekireka mu safe house laba tontwala gayaza nongamba video sinakyanukula noyogereza video nogamba video tulaba ezabagwenyufu ezirimu amagezi tuziraba
eyange soka owulirize eyange gye nakola sagala ogiringa anyo omwenge obuze ekibuuzo sinakiddamu ate ontwala gayaaza kati eyange vidiyo nagikola ebuulira bannayuganda as to why I chose to work with President Museveni. Si kuyingira mu NRM. Ensonga n'enjiwa. Ensonga zaali 3. Video giri ku YouTube. Andaba tekamu subscribing ku basajja mivule bwadde ku YouTube jeziri. Nagamba bwenti. Opposition okugamba nti newambye nti Gashumba ya planinze n'abasirikale bajje bankwate kyannuma obulumi obutagambika abyogera n'agamba nti nze mwogezi wa Bobi Wine abyogera nenga nti Bobi Wine notavaayo kugamba bantu bano nti please that nonsense is not good omusajja ono muntu mukulu wabuvunanyizibwa temwogera bigambo ate nga mutekako erinnya lyange okutegera ekyo kimu teyavaayo kugamba bantu bali nti bimwogera bifu. Namba 2 owokubiri n'agamba nti era bwe yagenze bamuwadde ensawo 3 eza sente nga naye agamba ati oyo mulala era naye agamba nti mwogezi wa Bobi Wine nti n'agulako ennyumba eggayaaza ya $2.4 bya $4 mu State House wasigaddeyo $2.4 twamulabye n'akatambi kamukutte nga atika ensawo 3 ez'essente nembaga nti bannange ebintu bino bifu sifunanga ku ssente wa Mwami Museveni owokusatu era nga naye agamba wa people power njagala kuwa Genesis ey'olutalo lwange ne people power n'agamba nti bamuwadde lidika n'emabega alina emugoberera alina abasirikale sigwe yabisaba kati ati babimpa nasaba za kunkulembera wasaba emmotoka etawulira binnya wosaba n'emmotoka esobola ogenda mu faamu kakati nina miliyoni ya sente wano bw'oleeta olutambi nga luliko nti nayogera ekigambo emmotoka etawulira binnya njagala kukuswaza nti oli munamuwulira ali fake olunaku nagamba njagala emmotoka gye naakozesa double cabin okugenda ku TV ku radio okusomesa abantu bw'ogireeta kandoza mbuga naye alaba this is 1 million. First to face makes a very short break tugenda komawo n'emboozi endala njagala emmotoka etawulira binnya face to face egenda mukumbulako tugenda komawo n'emboozi endala katugende mukumbulako 6 kankuwe million ya sente bampe motoka etawulira binnya ekigambo tekiriimu. Buterevu okyali ku face to face amanya nze Simon Chris Makange era nga nkyali ne basajja muvule wadde n'ensolo nkambwe bw'oba weesaba osaba kyebakuwa double cabin motoka ki tugamba nti njagala nga bamemba ba parliament nasaba motoka gyonna jampa double cabin esobola okugenda mu byalo okuyamba abantu olaba kiri temwagala kyogerako reason kusomesa abantu kuva mu bwavu ako ko temukoogera bwe muleeta olutambi ng'ekyo tekiriiko nga nsituka nga nfuluma mukirekayo ne mulaga nti nina madduka motoka that's very wrong kati gwe oli munamulwe ndi munamawulire toyetaaga kunkuba ng'onswaza motoka double cabin you're my brother motoka double cabin kitekeko egenda okukola ki kitekeko motoka double cabin motoka double cabin etawulira binnya egenda okukola ki egenda mu kyalo okukola ki okusomesa abantu ku farm olaba tobiteekako okoma ku kiraba tebalooza nti ndi interested mu motoka ndi wa mululu teekako reason amawulire gonna mu Uganda ebyo tegabyagala kubanga temwagala abantu bamwe kubiwulira mwagala ebitunda nagamba njagala kuyamba abantu kuva mu bwavu kati wawo otuuse kakati ekyo bw'okiteekako sisobola kuwakanya kubanga reason ogyogedde mukoma ku kino wawo otuuse otegera ne leero
nabadde manyi nti ngenda kusomesa abantu onziziza mu byabufuzi anti bwe tuli kati wawo otuuse mu kusomesa abantu emmotoka eyakubidde essimu namugambye njagala kujja mu bantu mu bwavu anti bwe tuli wennyini munsookeza mu birala anti bwe tuli wennyini tugambye wakola olutambi ng'osaba emmotoka eyadda bukabini nga bw'ogambye esobola okgenda mu kyalo okusomesa abantu emmotoka kati naawe watooki emmotoka wagifuna okusomesa abantu sigifunanga okutegeera kati wakozesa mmotoka ki ogenda kufaamu gye wakolyako olutambi kakati kuba ne wali osomesa abantu nga bwe wafuna ssente biki n'otandika n'embwa kati n'olunda nte kitegeeza entambula oyina naye kati oba osomesa eggwanga wano muwakisa enguudo nkole wali ogenzeeko eteeso wali otuseeko eteeso anti basooke bakole enguudo then oluvannyuma ogende tetuyinza kuleka abantu bafiire mu bwavu nga olwokuba enguudo sinkole bw'oba otwala enkota yeyetooke mu katale abantu bazitwalira ku bugaali batuuka n'afuna akasente batule awaka balinde paka enguudo lwezirikolebwa. Is that how you reason really? anti ne President Museveni agamba priorities ayagala sooka kola nguudo leka tuyamba abantu ng'olina eddebe lyo ery'ebijanjaalo olyetikka ku mutwe tewetaga kulinda nguudo. Katuzibule abantu amaaso katuyambe abantu otegera omuntu yekka eyeetaaga okuba eddungi otegera ye muntu omulwadde emmotoka bwegwa mu binnya bweti that's terrible ayinza okufa gatanatuuka otegera naye abalaalo nze ngende embalala eyo okugulayo ente mwankole batambuza ente zaabwe paka ku kkubo emmotoka wesobola ozitikkira ente bazitambuza makubo amabi omusuubu omulimi omulunzi tewali kibugaana kubanga zisiri nnyo mu byabusuubuzi ndi nnyo mu byakulima na kulunda byensomesa omuntu asobola okukola n'agaggawala nga tali muki nga talina nguudo nnungi n'alwanyisa obwavu otegera so seetaaga kulinda akamotoka kange kajja kukomawo we kakoma nga bwe nninda eziri ntwala mu byalo ebinene by the way ebyobulimba bye muwulira mmotoka zimukulembera bamuwadde emmotoka ennene akamotoka kaako kali awo wabweru ekyo kikiri alinze tonafuna mmotoka kalina wabweru awo n'abateekeddwa okuwa emmotoka bakiwire tonafuna mmotoka naye ng'ogyetaaga katudde mu kusomesa bannayuganda ogambye oyagala somesa bannayuganda kubajja mu bwavu naye recently bino byenjogera biri mu bantu bw'oyagala okusomesa ate obasomeseza ku faamu z'abalala tolinaawo demonstration farm ng'eyiyo kuyagala otandikira kati kankuyambe naawe nga oli mubali ababyogera omanyi ndi professor anti ndi munnamawulire naye ate totuka ku level yange kati kankusomese accept to learn genda maaso bwe nali e Salzburg mu Austria nali nsoma ku ngeri gy'osimbamu bale omusomo batutwala ku faamu z'abantu abategeka omusomo ne batuwa tickets si be baali bananyini faamu. Bwe nagenda Amsterdam e Netherland nga ngenza okusoma ku bumyu embuzi ez'amata n'ente abategeka omusomo batutwala ku faamu z'abantu. Kankuze wano wotegeera okumpi e Makerere. Professor basomesa okutegeera amateeka nga talina chambers za law firm. Professor asomesa obusawo n'akuyigiriza okubaaga omuntu okumugyamu omutima n'oguzzaamu nga talina kliniki. Abasomesa ebisolo bonna ba vet doctor akusomesa embwa n'agimalayo nga talina mbwa waka. Kati kankulambulule nembadde saagala kubaswaza. But you have provoked me. Universities wano mu Uganda abaana abasoma ku bisolo nga embuzi ez'amata mu kitongole ekya vet bagenda ku faamu z'abagagga ne university ezimu eza gavumenti tezirina bisolo ebyo babatwala okuyiga practicals ku faamu z'abagagga. Bwe nsomesa bannayuganda engeri gy'osobola okulunda ente n'ogaggawala mu kifo ky'okuyamba abantu bali okutwala information nti osobola okuva mu bwavu muli ku kimu wabba faamu y'omuntu tetuyambye eggwanga lye. Kati wenjagala tutandikire wennyini awo show egenda otandika kubadde tunaba kutandika
so teweetaaga kuba nti olina faamu kati sho etandise abantu bannayuganda omaze ovudde eri gy'ovudde kati oyagala kujja bantu mu bwavu bannayuganda omanyi bulungi ebizibu ebibaluma owangalidde mu Uganda agriculture y'ensi yattu Uganda yezimu sectors zikyasinze okufuna sente entono wadde nga it's the backbone of this country. Munnayuganda akozesa atya ayinza kukozesa atya obulimi n'obulunzi okwejja mu bwavu? Ekisookera ddala Uganda ng'eneeva mu bwavu eteekwa kusooka kutereeza kye bayita parliament. Amawanga gonna effumbiro omanya mwe professor let me teach Ugandans effumbiro erifumba emmere bannansi gye balya ne bakkuta bakiyita parliament. Ndi so disappointed nga ndaba mutusindika embaata ensenene emiyaayu mu parliament abagenda kuteeseza ki eggwanga lino lyale. Kakati parliament eteekwa okusooka okukyuka ekyo kyoyogerako okusobola okukyuka. Eteekwa okubanga bapulaningira eggwanga lino okuva mu bwavu era emisango gyonna gye mulaba butayimbwa olyajja kugamba ne mu America gye bali abamu babikola by choice. Oli nga yanyize bunyizi n'akwata emmundu natta abantu bonna mu kanisa teobeera butemu lwa bwavu no way. Okegera kati abakuba obutayimbwa abatematema abantu abaana baffe okugenda okwetunda byonna birimu obwavu. By the way n'ekigambo kino ekya domestic violence mbuulirayo omugagga ku bagagga be tulina eyatta mukazi we abanaku balunkupe talina na sente zakulya kyaggulu yakera ku makya n'atematema omukazi depression. Exactly bwavu. Oyo research fe twamukola dda kati tulaba minisita Kaleba nange empisa teri mpisa ngoli munaku tebakulimbanga. So parliament eteekwa okuteekawo enkola yeeno bateekwa okulwana okulaba nga wateekebwawo sente number 1 okusomesa abantu okukyusa endowooza zaabwe wekitandikira biliyoni zonna mu M7 zataddemu zonna zifa bufi kubanga abantu upstairs wafu. Abantu bateekwa okusooka okukyuka okutegeera bateekwa okusooka okukyuka ne bamanya nti sente si za kiwatukira. Bannayuganda baagala leero asige ekijanjalo ku ssaawa 3 ku ssaawa 4 kikule ku 8 kimulise ku 9 kyengere ku 10 akikungule. Uganda abavubuka bonna era kyovalaba omuyeyo oguyingira obwa kansala kati obugenda abantu abafiira ku bwabaka bwa politics mwe muli sente. The issue is money. Ne parliament eri okukirivasinga wateekwa okubeerawo emisomo clandestinely mu buli region y'eggwanga okukyusa mindset za nasoma akatabo ka Hamu Kigundu ku page eya Ana Mwemu ng'ayogera ku company ne friendship. Abavubuka company zaabwe abantu b'otambula nabo gwe munamawulire makanga bagenda ku shaping obulamu bwo. It begins with the mindset. Otambula n'abantu bafaanana batya. Ndabye bannamawulire abafudde emirambo gyabwe ne tuyita mama Fino omusamize n'atuwa sente akoze amawulire emyaka 15 nga talina kyalaga okutegera abantu botambula nabo mu katabo ako success and failure based on reality and reason and reality. Kati omuntu bwotambula n'abantu nga balowooza nti ebya Uganda biggwa leero ekikula mangu era kifa mangu. Abantu tebaagala kuinvestinga mu bintu okutegera ebirimu okusoomoozebwa okutegera ebintu ebya longo term mwe muli sente. Mwaka katabo kwegera kaka Hamu Kigundu page 39 ayogera ku challenges. Nze nkera ku makya sawa 11 nentematema omuddo ndi wano kati obute bwange bwe nina obutono sente zagenze dda ku account oyingiza nyingiza. Kati abaana baffe
bonna betolola Dr. Besigye ng'atambula betolola gundi Bobi Wine ng'atambula okutegera mu kifo ky'okurealizinga nti obulamu buno bugenda kukoma kati Besigye teyakomyewo abadde bamuwerekera okutegera Bobi Wine bw'atuuka naga nti abanga ebyobufuzi bino mbivuddemu abadde bamwesigamyeko twetaaga okukyusa obulamu bw'abantu bano nga tutandikira mu bwongo ekyo parliament eteeka okukikola nga kiri deliberately initiated by the state government negamba tugenda kulwanyisa obwavu nga sigaba sente ziri secondary priority mindset okutegera bakyusa obulamu bw'abantu kati ekyokubiri alina obulamu obwakyuka kankuyambe waliwo ebintu byosobola okukola nga gavumenti tekuyambye nobaako wootandikira okitegeera waliwo byosobola okukola ngendako ekyokulabirako kati ffe abalunda ente nali e Kenya abantu abatunda omuddo omukalu balina ssente ffe bannamawulire tutalina tubira kumpewo kulekana naye munnamawulire asobola ofuna ssente anti ffe twasoma batugamba mawulire temuli ssente it is just a service anti kakati muteekewo program nga zino nzije mbasomese nze nazimba ennyumba nga ndi presenter already kuoli otegere okwata miliyoni 2 n'ogula essimu ya miliyoni 1.8 bakulabe showbiz omukyala omusamize maama Fiina yajja mu studio n'agamba tuswala abasajja mivule eno essimu gy'okwata n'agenda Dubai n'angulira essimu nga nina kataala akalinga kana emyaka 15 naye ng'omanyi bye nina obuuzanga omuyimbi Mesa Kisemakula Ronald Mayinja nabatwala ku faamu ne bakwata ku mutwe bati nkwata akasimu kakataala era kati gundi Mesa kyalunda yayigira ku faamu yange okulunda otegera so sente bw'ozifuna ozikozesa ki ye mindset okiraba abantu baagala babalabe abamu oyinza okuba nga toyina ttaka kati nze kankuwe gye nvudde wange nti nze natandikira ku ttaka lya muntu nga nvuga mayiro 18 bw'ogenda ku radio 1 waliwo omusajja omu bamuyita Dani yanvuganga mayiro 18 ku luguudo lw'Emityana ettaka nga liyazike nga bwentadde faamu ku ttaka olimirako nga olindirako ebisolo byange otegera mukulu basajja mivule nezimba amaka bannayuganda ddala ffe bannamawulire nze njogeddeko n'emikwano gyabe bannamawulire tulina fiya y'amaanyi nnyo olw'ensonga omulimu gwaffe guno it's a service tubeera ojja ku station n'ojja essaawa 10 n'ovaako 4 oba 5 ez'ekiro kusobola tutya okutambuza obulamu n'ofuna ssente nga gwe bw'ozifunye kaakati nze nakola bwe nti nafunanga omusaala by the way ate ngenda kuwa lita y'amata ngenda kuwa akadomola k'amata naye yanziza obuze ekibuzo kirungi okikola otya nafunanga omusaala neŋŋenda mpulira njagala kuwa na jirikaani namba otuuse ku kintu kyennyini ekyangaggawaza ekibuzo ky'obuuzizza nakwata omusaala neŋŋenda ekibuye ekibuye awo waaliwo akayumba bakookerawo kakookere nga ka mitwalo 2 buli muzigo nensula mu kayumba ka mitwalo 4 nga gwenkola naye yali sports analyst ku radio kwe nakolanga nga bamuwa emitwalo 4 asula mu nyumba ya mitwalo 3 nga nze nfuna emitwalo 7 nga nsula mu nyumba ya mitwalo 4 kivulegamba ngenda kuwa kadomola k'amata obuuze ekibuzo kirungi nze munnamawulire nkole ntya olaba nze gye nava nensulaawo omunnamawulire omu twalina omukolo twali tugenda nembaleeta awaka wange bambalirewo n'abitwala ku radio kwakolera n'agamba mu pulezidenti w'abantu kyono asula mu kayumba mu galaji ng'emmotoka nanswaza omanye kyaddi nakolako story nanjogerako omanye kyaddirira
bwalwala bamugoba mu nyumba asula mu nyumba ya mitwalo 4 asoma mawulire lady yemwe mitwalo 45 afisa keta asula nyumba mitwalo 4 bamukasukira ebintu mu nyumba atandika okusula mu motoka ku radio station eya mikwano gye ezasulangawo ng'abagamba ntogitwala kansule muno yeebaka mu nyumba ekyavaamu manager n'akitegeera n'amugamba lwaki totubuulira nti osula mu motoka wano ku rediyo lwaki totubuulira ntukuyamba ne bamufunira amaka wasula ekawempe n'asula weeks 2 n'aswala n'addukayo yafiira mu kizimbe yafiira mu kizimbe omulambo gwe twagusanga mu kizimbe ekiri ku radio station eyo Idi Amin kiyazimba ne kitaggwa mwe twamusanga nga mwafiridde bw'ati talina wasula funa obudde nkutwala olaba olubiri lwange obuuza ekibuuzo kirungi ffe tukola tutya sente bw'ozifuna ozikozesa ki nasula mu kayumba emyaka 6 ako nga ka mitwalo 4 mbasinga omusaala bafuna 4 nfuna 7 sente nezisevinga nentandika okulunda omukyala nagenda okuvaayo wali maze oggula ettaka wano enangabo ngoyise ewabesigi okutegera nga sente zenterese nguze ettaka ntandise okuzimba era nasookawo mbuzi nga sinaba kuzimbawo nyumba okutegera kati gwe obwongo bwo bukugamba ki nze simu esooka ene simu yennyini eriko Facebook ne Twitter mama Fina yajingulira sigo yajegulira anagaana ngambera na kano sente nziteeka mu bisoro otegera ekisana nkituuka nempangisa ettaka yikaana nenima obutunda mbutwala Abu Dhabi omuzira ne gumukuba neola milioni 3 amaka gonna banka negatwala nagazizaawo otandika otyo gaza ndi mulunzi kakati gwe ofuna ensimbi nawe kenyini andaba kanyambe gwe n'omulimu gwe kankuteeke mu bisoro genda otereke emitwalo 10 gyokka oluvannyuma lw'omwaka ojja nkutwale bakuguze ennyana enzungu yennyini 10 okumala banga ki okumala omwaka okola akakadde ku kamu n'emitwalo 2 nkuguze ennyana oba nkutwale bakuguze ennyana ennyana eyo ng'ekyali nte ekyayonka ofune omuntu wogiteeka nja kufuna n'omuntu agikuteekerawo agikulundira ogiwa amata mu myaka egi 2 ejja kuba emaze okuzaala ng'ekuwa miliyoni 1 ng'ebirala byonna bivuddeko omulaalo omuddo biki n'emisolo gya gavumenti ng'osigazaako akakadde amata g'ekuwa bwe batyo bakola kati abantu bonna balowooza nti sente ziri mu politics kola ekyo ffe bwe bwe twakola ojja kubeera wano ng'oleekaana ku redi ku TV ng'ofuna miliyoni egi buli mwezi jjukira ate ente ezaala mu myaka 5 ng'olina ente 5 buli nte ng'ekuwa akakadde aka bwe bayita obugagga obw'ensibo ate omuntu alina waasula kati kagambe kino jangu nkuwa emiti gya bwereere egy'emiyembe gwe omuntu alina woosula nga wa maamawo oba wasengaawo oba wawo ngenda kuwa emiti 4 egy'omuyembe baguyita ye drive gy'oli kati okujja abantu mu bwavu. What is the difference between money economy and property economy? Era kati bwe tuli mu eno situation tuli mu economy ki era bwe tuba nga property economy nze sije njogerako tuli mu you can't own any property before accumulating money. Ati property bagiguza sente abantu baffe banaku betaaga kubatandikira ntandikwa anti waliwo abafuna sente afunya akakadde n'agamba kangulemu embuzi ente nga bw'ogambye eryo n'agamba nti kati nfunye sente kanzitereke ku account. Kakati mu factors of failure mu katabo kano aka hamu factors of failure ayogera ku bantu abaavu mind y'abaavu poor minded people they want to own the money tebaagala kujejjako ndowooza y'abwavu they fear mu factors of failure hamu kigundu agamba nti failures and poor minded people they fear to risk
sente zaabwe baagala kubeera nazo, they don't invest batya okutegeera. Kakati gwe miliyoni yo emu ogifunye okutegeera, tobalibwa mu bagagga wabula obalibwa mu bantu abatandise, ate tobalibwa mu batanatandika. Miliyoni emu etandika obalibwa mu bantu abatandise okutegeera. Kati gwe tetukubalira mweri mu property economy, you haven't yet owned anything, tonaba okutegeera, oli mu bantu bano abatandika okutegeera. Ate oyinza okubanga miliyoni eyo baba nga bagijjako omusolo, oli mu economy y'eggwanga. However minimum taxi oba gye bakujjako nobayinza okuba nga si musaala naye ng'ozisuubuza wosuubula nga bakujjako omusolo. Kakati omuntu yenna alina akataka, listen to this, it's very important. Kino kinali njagala okugamba president bwe ndiba mulabi tomulabanga, tusobolera ddala okugaggawaza eggwanga lino, tusobolera ddala. Njagalayo abantu, nfunire abantu 10 mbawe emiti gino gya bwereere, emiti gy'emiyembe, omuti gw'omuyembe. Simba emiti 2 emanju w'ennyumba yo, emiti 2 buli muti gukuwa miliyoni emu, obuwanvu ng'ogusinga tegwisuka wa. Naye basajja mivule, ebintu bino byoyogerako abantu abasinga babikola, abamu bafuna n'ensigo eza NADS, naye ebizibu mulimu ebizibu ebyetooloddeawo wennyini, nga nange mwennyini sokoleke tugende mpola, nange mwennyini ndi mulimi, ndi mulunzi, nalimako emiyembe gya NADS. Gino egitawanvuwa, gino emiyembe egitawanvuwa n'emicungwa egitawanvuwa naye nga gitayako minene mingi nnyo. Gyenve nakasongola emicungwa egyo nina eka nnamba, naye buli lwe gyengera mu bungi bwagyo gigwa wansi ne givunda. Batuwadde ebintu ebitujja mu bwavu naye akatale mmane yenemye. Kakati kantandikireko gwe n'abalinga gwe. Number 1, waliwo abantu abafuna ebintu ebya NADS nga biri fake, nga si bituufu. Waliwo abafuna ebituufu. Kakati number 2, waliwo abantu nga gwe abafuna emiyembe egyo ennakasongola wagitwala mu kifo kikyamu, oliko kubeera mugagga nnyo, manyiyo oteekwa kubeera mugagga nnyo. Emiyembe gino gyetaaga okufukirira, gyetaaga amazzi. Isu y'ennakasongola y'amazzi wagisimbawa mijeera amazzi how often do you water them? Nakozesa irrigation ya President Museveni ekicupa. Kakati omuti omulandira guva ku lunne akacupa kagufukirira katya ate kakala, anti kati omulandira guyiseewo akacupa we kakoma, omulandira gw'omuyembe gutambula akacupa kafukirira kasooli na binyeebo na bijanjaalo na nnyanya. Issue omulandira guyitawo ne gugendera ddala eri wala, kakati akacupa kafukirirayo katya. Issue si yakufukirira kuba jamani gikula n'okulya ne tulya, naye issue tekuli katale. Kati waliwo kyewegereko ekyokugwa nakyo kankiyamba abantu okugwa. Omuyembe bw'omala okugusimba tandika okugufuuyira buli mwezi omulundi ogwo. Waliwo endwadde ziyita wansi mu mirandira, waliwo endwadde ziri fango eziyita ku bikoola. Kakati endwadde ezo zireetera emiyembe gino okukula ne gyatika ne gitondoka ne gigwa. Okutegeera ekisuula emiyembe zibeera ndwadde teguteekwa kugwa, management yakulema. Number 2, obumuli obwo nga butaddeko obumuli bafuuyira eddagala eri bulemezaako buleme kugwa. Kyengamba okugwa, mwami basajja mivule, kyengamba okugwa nti gyengera mu bungi bwagyo nga teri katale tolina kugenda gitunda ne gigwa wansi ne givundirawo, kwe kugwa keŋŋamba. Kakati mpaayo omuntu omu agirina, nze mulagirira akatale we kali, nze mwennyini giyina bwingi bwekanaki yiika nga mina yiika nnamba. Okuŋŋanya gyenkana oyinza okuba ne yiika naye ng'emiti egibala giri 10, 3, 4. Basajja mivule njagala nkyogere ku mpewo. Omuvubuka ono Makanga mutwale we bagenda okusuubulira emiyembe egyo bagita kikaaki. Olina okumanya eminene bwe giti. Olina okumanya
kuba kati nze mmanyi tumanyi gino ejaffe manyi abaagala Kent manyi abaagala Bire girimu ebika abasubuzi oli omusubuzi ng'alina egimugendera nga mu nkoko mulimu ayagala eŋŋanda nga zasubula mulimu ayagala ofuleya zasubula waliwo ayagala ate broiler otegera kakati olina okumanya bakuwa miyembe kikaaki kubanga nze mbamanyi abagisuubula girimu ebika girimu ebika ng'oli yayagala ebyo kika ekyo kyayagala n'emikiŋwa mulimu ekika ng'oli tajja kusuubula kika kirala kakati oteeka okumanya emiyembe gijja kukolera ssente naye management gimanagige bulungi era n'eddagala njaddi kuwandiikira erigaana ebiwuka okuyita mu mirandira erigaana obuwuka okujja ku bikoola ligambe bannayuganda kakati ekirala nti waliwo kyetuyita basajja mivule tekinologi nina obudomola bwenkola mbuteekamu eddagala kati obusowera buli mu abalina emiyembe gibatawaanya nga givunda gijjamu envunyu obusowera buli oteekawo akalobo kakola ku miti radius gya miti 2 kati ensowera ensajja ewunyiriza eddagala eryo nerowooza nti waliwo enkazi eyeetaaga okwegadanga negera nefiira okwo nejja neyingira mu kalobo enoonya enkazi eddagala lino erigitta kati ekyo ekyobuwuka emiyembe okuvunda ekyo nakimala mu Uganda kyobalaba neetaaga Mwami Museveni binali mugamba nti njagala kukwatagana Mwami Museveni tuyambe abantu okubajja mu bwavu. People can prosper, people can become rich. Lwaki wetaaga President Museveni? Lwaki tojja ku TV nga bwoti musomesa omala kulaba ate President Museveni? Mumpadde ssente zindeeta wano bwe munampita nga sina mafuta kitegeeza obala ssente ate kakati nibali this guy is anyways tuveeyo yeetaaga kubeera president tuveeyo twagala kuyamba ggwanga ndi mwavu TV ziri 30 mu Uganda nazigendako ntya nga sirina facilitation y'amafuta omusajja atusolozaamu emisolo orizoninga otya makanga essente sizize zaffe alina okuzimpa ntaase eggwanga ojja zifuna muzeeyizi ojja zifuna aŋŋamba ekitegeeza ofa ssente ziri zaffe tatunda nteze Mwami Museveni ssente za ggwanga ate naawe nze simanyi wano nedda wandibadde olaba minisita wa agriculture wandibadde oyitireyo waki obwongo bwe nnina giwandiyitiddeeyo manyi amazzi gye gava ndi professor nze manyi amazzi gye gava okimanyi nti naawe oba pay as you earn wano ezo ssente zentapinga into tatunda nteze sente tuzikolerera ne batusalako emisolo otegera kakati nze nsuubula enteze okuva embalala nja kulaga lisiiti lwenadda olumu batujjako emitwalo 10 buli nte musolo ogitambuza okuwa pamiti egitambuza kati ono omusajja yakuŋŋanya emisolo gyaffe zino sente ateeka okuzituwa tuyambe bannayuganda zabannayuganda zammwe otegera TV nazitukako ntya nga sirina mafuta ojja tuukayo so zeetaaga balina okubaga banfacilitatinga amafuta okutegera ate nga bwe nzijanga wano nga ninamu ne kasente akagula ka soda akajuisi omumiro ne gulema kufa oyagala genda mu nsi ensuubize olunaku olumu oyinza okuba ne programu zisatu onoozogererako otyanga emimiro mikalu gavumenti erina ssente kituufu tunatera okumaliriza muzeeyi basajja mivule waliwo ensonga etera okuluma bannayuganda ddala abalimi kuba oli so passionate about agriculture Uganda is the pearl of Africa tulina seasons nga 2 kaŋŋambe ez'ebibala n'ebintu ebirala naye kyewuunyisa nnyo nti season y'omuyembe weba evuddewo kaŋŋambe mu gw'omukaaga ne guggwako ogw'omusanvu ogw'omunaana. It is only in Uganda where we are gifted as a pearl of Africa nti season weba evuddeko n'ebintu biva ku katale. Nayogerako n'omwami omu KCCA ne mugamba lwaki kitubeerako, why can't we lwaki tetuleetawo innovation ne tugamba nti tupreservinge emiyembe gye gibeera ku street nga idea gye namuwa kujja abakyala abeera ku nguudo abalwanagana ne KCCA. Lwaki okulwana ffe ekyokulwanagana n'abakyala abeera ku nguudo? Lwaki tuteekawo ekyuma ekisobola preservinga emiyembe egyo nti nga twetegekera season eddako nga tegiriiwo. Okay? Bano abakyala bagijjeero gye bagijja bagiguze bano abantu abakola ki abagipreservinga. Idea ali nnungi naye there's nowhere it can be implemented. Yeah, that's being intellectual, that's a good idea. Wakati ngenda kugamba bwe nti bwe tulifuna 5 brand members of parliament
parliament eyo genda ezo sente nyingi KCC etezisobola ebyuma ebisobola okutuyamba okukola juice kati no kanti kugazizi you're right kanti kugazizi tulina water bodies Uganda esinga Kenya Tanzania Rwanda Burundi Sudan mu water bodies tulina ennyanja ze bayita lakes lakes 15 lakes ne tuba ne emiga rivers 112 okutegera Egypt kwekyo tugateka enkuba tufuna enkuba esinga enkuba yaffe erina milimita 1500 wakati wa 1500 ne 1250 Egypt erina milimita ez'enkuba 2.3 balima emmere n'ebibala ne bakola juice najja mu supermarkets eze Uganda Buterevu nebuuza ekibuuzo kyekimu bakikola batya abalina enkuba kati ate omugga ogugabirira amazzi by the way Egypt erina acres kwerimira erina acres emitwalo 4 ejettaka kwerimira efukirira bufukirizi ekozesa amazzi ga river Nile ava Uganda amazzi gye gava otegera tewali ka juice kona ketukola kagenda Misiri kakati kiwali yogede kirungi ezo sente ziri mu government ete kokola ebintu bibiri okusomesa abantu 1 okuyiga okukaza oba okupreservinga emyembe egyo oba okukaza okutegera negikaza negikolamu kyebayita adding value negatako omuwendo obuwungu oba kiki okutegera ekyo kimu then ekyokubiri step 2 neteekawo stores mutugula ebintu nga yebireeta emisolo nga mitono okugeza dryers banaga ne basolo zireeta okutegera nga tekuli misolo ne bafuna dryers nga basobola obyekolera okutegera namba 2 ne bafuna obumashini obusobola okutandinga fruits ezo into juice okutegera ne bakolamu obubiina ng'eruwera abalima bire okutegera ne bakolamu ebibiina ne babawa akuuma ne bapakinga juice ng'asobola okugenda Zaire Malawi Burundi ne Rwanda kati kankubulire December eyaggwa nali mu America nasanga juice akolebwa mu butunda bw'aba amagye abanarwanda mu store markets mu America for Uganda wa amagye katunda ofuka kwa katunda katinyongeramu amazzi aya ejo President Museveni yagambye nti Uganda kati bwetutuuse buli kimu katuli mu surplus amata surplus emwanyi surplus ne bino ebirala bye tulima surplus eyo egenda wa kyo talimba those are facts naye teziyamba muntu nze gwe njagala kulwanirira asookerwako amata gayogerako gaba abagagga ate mostly ababbye ssente za gavumenti ne bakola amafaamu amanene history will judge me or them nti n'amafaamu agaali aga gavumenti abantu abali mu gavumenti mwami Museveni ng'ompulira ng'ondaba era akola butereevu abasajja bo baminisita bo faamu za gavumenti bazibbako amataka bagabba oba munone munkwata oyo bwino mulina so nti ebyo byayogerako biyamba bali ate abasinza okubba sente z'eggwanga ne bakola amafaamu amanene makanga akola ku TV talina watandikira nze bamakanga benwanirira twetaaga okuteekawo enkola eyamba makanga okufuna ente kwatandikira otegera waliwo eggwanga wano erimu ku muliraano twagulanga ente ewa omugenzi mulwana tokyasobola kugulayo nte buli nte zonna eggwanga lyazibuukinga bagabira abantu beewaabwe so kati ebyo byayogerako bituufu naye ababikola bebaani beba permanent secretary beba minister beba member ba parliament abafuna sente nyingi mu gavumenti of course bonna si babbi kankimenyewo bonna si babbi naye mulimu n'ababbi kati abo tebakugasa gwe makanga
ezo facts zayogera tezikuyamba gwe in fact zikuwunyira na bubi ne matugo such facts irritate your ears makanga anajjawo amata agogoga magaliko ne surplus makanga natandikirawo omukozi wa TV so ebyo byabali banene twagala abantu abasookerwako nabo bakolebwemu omulimu amataga bwe gakuŋŋaanyizibwe gagende ku kiri ekinene otegera kati already mwabanaku tebalina omutandikira so ebyo kati abyogera ne twagala kuviira ddala ku ground tuyamba abantu locally mu bitundu ebimu nga tuzoninga nti bano balime muwemba bano balunde embuzi bano balime matooke otegera eggwanga litaga zoning otegera so kati byayogera tebituyamba nyeno wansi tebituyamba abantu banonyawo batandikira bateekwa okubeerawo kati kangu ekikulabira ku makanga Botswana, South Africa, Zambia ne Kenya waliwo ebifo bya gavumenti njagala mwe abakola olugambo bwe twogera biri negative nga mutulopa kati njagala bino mulope mwe Museveni abyulire biri negative bino biri positive anti ebiri negative bye batulopa ne batukwata kati njagala na bino biri positive negative babimugambe facts bazimugambe Botswana omanyi sogera mawanga gesimanyi jotagenze tuyogerayo sagala bya kunimba Botswana, Zambia, South Africa, Kenya balina ebifo mu regions zaabwe ez'enjawulo bw'oyagala embuzi ey'amata ogenda wano bw'oyagala ente bazita milikazi ez'amata amangi ogenda wano mu Uganda ogenda wano ekyo buli kindeetera sigenda kudda wano tulina gendawa tulati mwe bannamawulire kati mwe muli ba active fe we are retiring mukule research fe ebintu bakolera dda mwami Museveni mu ggwanga ly'okulembera tewali muntu ayinza kufuna mbuzi y'amata tewali muntu ayinza kufuna nte ya lulyo teriyo Uganda tekiriyo twaleta wanene ennume bbiri bazigolwa biliyoni 6 biliyoni 5 kakati kanyambe mwami Museveni kamuyambe mwami Museveni bonna ekwatako emikigani omusajja Vandel alina ente baziyita simenta nasulanga mu nnyumba ye yakasinga empaka bino bisobola bigogolinga empaka emyaka 2 egiriringana consecutively nga yasinga empaka mu state eyo ezente ez'omulembe ente simenta eba ne kilo 8 mu myezi 8 bw'ojjako endiisa y'Abamerika n'ojja wano ewaffe eba ekuwa kilo 6 mu myezi 12 ezaffe gwe mwaka gumu ezaffe emyaka 10 ekuwa kilo 15 kakati ezo bwe bamubbira kati kankikubulire ate n'aga amagezi gange tugende Sembabule omusajja bamuyita Sembeguya twaleeta omusajja oyo wano mu Uganda ne tutegeka omusomo ekamwokya ekawempe abantu baali bayitirivu bagagga baali bayitirivu nnyo ne tukola proposal tukitwala mu gavumenti baagala okutuwa sente tubaleetere ente ne bagenda ne babba mu watemuleta semen otegera proposal yalimu embryos bonompita nja kuleeta ebifaananyi byazo weziri wano mu Uganda omusajja tuta embryos ne tuziteeka mu nte Brahman otegera oyinza n'oziteeka mu Borani obunte obulala bukola bulungi oziteekamu embryos nekuzaalira ebyana ebyo osobola okuleeta semen ogula buguzi buflask n'ofuna license ya gavumenti wiiri ya gavumenti commissioner w'ebisolo mu ministry ya gundi y'ebisolo ne bakuwa license n'obireeta wano otegera ate musobola okuleeta ente ng'Amini bwe yakola ente zino black and white Fresian yazireta straight from Germany era ennyonyi yasooka bamugamba zijja kutuuka lwogera emyezi 3 nga ziri ku mmeri n'agamba nti ngenda nazo nti nedda ojja kuba olina ennyonyi kyava agula ennyonyi ze crossbreed zetulina kati osobola ozireta nga namba kati bamubbi teri nte ya biliyoni 2 n'ekitundu zetuyita ze brana weewaawo tetugenda kuba nga tusukka waawo obadde mulabi mulungi era nga olunaku lwa tubadde ne basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe yali munnamawulire
nagezaako yejja mu bwavu ng'akozesa okulima n'obulunzi. Tukimanyi bulungi nti oba wakati wange naawe tukimanyi nti okulima n'obulunzi ye backbone y'ensi yattu Uganda, the pearl of Africa. So toyina kyoyinza kukola, nange nkimanyi lwatu nti n'abagagga abasinga wano e Uganda balina farms mu kyalo. Bw'ompulirayo omugagga omu nga talina faamu wano mu kyalo oba mu Uganda, nange njagabako akasente. Weewaawo tugenda kuba nga tubalekerera wano mpaka ng'olunaku oluddako lujja kuba lwankya oba lunaku lwonna nja kuba ndabikako okubatwala mu show eno gye bayita face to face. Amanya nze Simon Chris Makanga. Olunaku olulungi mubeere bulungi.